mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero waliwo omukyala wano eyambuuzizza nti singa mbeera nfunye omusajja ankwana nina kweyisa ntya, nina kukola ntya? W'ofuna omusajja n'ajja n'akukwana ggwe omwana omuwala oba ggwe omukyala, omusajja oyo wajja n'akukwana, kye nsobola okukubuulira kiri ekintu kimu, nkusaba obeere n'ensonga. Beera n'ensonga ng'osobola ojjoogera ng'ate etegeerekeka. Kitegeera beera n'ensonga lwaki okkiriza omusajja oyo okukukwana. Kati ensonga eyo bw'obeera nayo osobola okwogera ensonga n'ogamba nti nzikiriza omusajja oyo oba nzikiriza omuvubuka oyo olw'ensonga timpulira njagala kubeera n'omusajja njagala, oba mpulira njagala kubeera n'omusajja annyamba ku bizibu bye nnina, oba ogambe nti ntuusizza okubeera nga ngenda mu bufumbo n'olwekyo y'ensonga lwaki nzikiriza omusajja ono azze n'ankwana. Kati ekyo we kiggwa gwe kennyini weewa ensonga lwaki okkiriza. Ekirala era beera n'ensonga lwaki okkiriza omusajja oyo okwebakako oba lwaki okkiriza omusajja oyo okukola ki, okumuwaako. Beera n'ensonga, kijja kuyamba okubeera nga weemanya gwe kennyini. Ebiseera ebisinga abaana abawala abasajja abo babalimbalimba n'akulaga ng'akwagala ennyo so nga ate abeera alimba ye aba atunuulidde ekintu kimu, kwebakako ng'adduka. Kati n'olwekyo beera n'ensonga mu buli ky'okola, naddala ku nsonga eyo ey'omukwano. Beera n'ensonga lwaki okkiriza omusajja oyo okubeera ng'akwebakako. Ensonga ezo z'osobola okuwa ekyokulabirako, osobola okugamba nti nzikiriza omusajja ono okunneebakako olw'ensonga nti tumaze emyezi 5 ng'omusajja ono andi bubi aŋŋamba muweeko, ne mu myezi egyo 5 ku ngoye ze nnina yakangulirayo engoye za mirundi 3. Ogambe nti mu myezi egyo 5 nkozeemu enviiri emirundi 3 naye emirundi 2 ssente z'enviiri ye yazimpa. Ogambe nti omusajja oyo mbutuufu ebbanga lye mmaze bizinensi yange ebadde egudde naye ankutte ku mukono, namusabayo emitwalo 5 nampaayo 3, namusaba akakadde nampaayo 7. Ekyo kiba kitegeerekeka. Ogambe nti omusajja oyo mu myezi gino 5 namugamba tumale genda wasenga akulabeko oba tumale genda waffe bakulabeko, nakkiriza ne tukyala bulungi nnyo, ky'oba olaba nti nange nsazeewo anneebakeko oba muweeko. Kwegamba beera n'ensonga nga zitegeerekeka, ng'osobola ozigamba omuntu n'agamba kituufu obadde mutuufu omusajja oyo akwebakeko oba omuweeko mwegyo emyezi 5 gy'amaze nga mwogera. Beera n'ensonga ezitegeerekeka. Abasinga temuba na nsonga, omusajja akwebakako just kulimbalimba kukubira busimu buli kiro n'ombeera nga munyumya ekiro olw'okuba tava ku ssimu kiro n'ogamba bannange omusajja ono kirabika njagala. Abalala olw'okuba omusajja oyo tava w'obeera buli kaseera akubeerako n'otamanya nti ebiseera ebisinga omusajja wabeera alina kyabaza ajja kukulemerako. Omusajja ajja kukubira essimu buli kanaku emirundi nga 5 mukwano wasuze otya, mukwano olidde onywedde ku kyayi, mukwano olidde ku kyemisana, mukwano otuuse ewaka, mukwano sula bulungi, ajja bikola. Naye wamala okwebakako ebyo abisazaamu olw'ensonga nti kiri kyabadde ayagala abeera amaze okifuna. Ekyo mu abaana abawala naddala mu abatandika eby'omukwano mubiteeke mu bwongo. Bw'obeera ofunye omusajja byonna by'olowooza, lowooza pulaani ze ez'omu maaso. Tolowooza leero, tolowooza nkya, lowooza gye mulaga mu maaso. Ti omusajja ono ankwanye, tunaasobola okubeera ffenna emyaka 3, tunaasobola okubeera ffenna emyaka 2, engeri gye yeeyisaamu nga sinnamuwaako, tunaasobola okubeera ffenna emyaka 15 nga twagalana. Kijja kuyamba. Totunuulira leero, tunuulira bya maaso gye mulaga. Kijja kuyamba. Kijja kuba kirungi nnyo bwe kityo bwe kiri. Kambayo WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Nja kuba nkuddamu bulungi nnyo kyonna ky'onaaba obuuzizza. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi. Mweraba.